Okyala ba programu Wujjaala. Bannanga ojaza balungi ba sweet ba baby mwe bali kubera nga mulaba Wujjaala. Era ka sweet bambi tubatugedde mufuna mbambi ekyekwega ensonga lwaki 2014 Wujjaala twagala babiri babiri paka last. Bannanga kujja tukyamwina. Bannanga ba mutasa kikola kya tendo mujjanja by'abantu. Bannanga tannabatuukirira ayanguwe. Abatuukidde ku Kalungi Plaza oba ali emakinne ku kkooti. Gwe tuukawo obuzaali ba mutasa ogenda kwa mukwano ngobola kwa bamanyi bamanyi mini bakugu mu kino ekintu. Bannanga endwadde ez'obukaba simanya bano nnyina simanya sijui nini simanya bintu bintu byange sikyabitegeera sirina appetite sijui omusajja agenda kundekawo manyozi bato kyalina appetite mu bintu ebyo bambi batuukira ebere nga bakuwa kyona okubeera ng'okwesula okubeera nga mutufu mwami w'omwesonga ate abeere nga mutufu naye afuna essanyu eyo gye mubeera. Bannanga kujja tukyamwina tutwagala kujja gye ate atuwulire ekintu ekyo kiba kirungi oba kibi ddala omukyala n'olekawo mami ono omuntu akubuddusodde okumufunye visa. Munno ne bw'anaaba si mwesigwa atya n'omukolera ebifaanana bitya ajja kumaliriza omukwano gwagugabye naye nga ekikulu kya byonna obwesigwa kyekikulu naye nga bw'oba ogenda naddala abantu abaffe kubanga ffe tubeera n'abantu baffe nga gwe tova waka eva mande ku mande okola ki obeera waka naye kati tunuulire ekigezo ky'ogenda omulekera mwezi gumu ebiri esatu ena etaano abamu n'omwaka so nze ndowooza nti ekiyinza okukolebwa ekiseera ekyo bwobanga olugendo lwo ebiseera ebisinga tetutera kugwa naddala olw'ebbanga eggwanvu oluusi osobola oddwetegekera naye mu kulwetegekera osobola okubaako embeera gy'otegekamu munnoowo n'omumanyiza nti kituufu ŋŋenda naye kati singa siriiwo olwaleero jjo nagenze kino wali kikoze otya embeera y'omukwano gwange ogenda kikuuma otya kwegamba wabaawo enteekateeka gy'olina okuteekateeka munno okugeza mumanye mukolereyo obusupplies bw'obadde tutera mumukolera olabe eddala kituufu mukwano gwange ono bwe mba siriiwo asobola okugumira embeera eno kale ekyo kiba kirungi naye essaawa bweba etuuse ng'ogenda mulage nti ddala mu butuufu omukwano gwe ogenda gumukuumira mulage nti mu butuufu omukwano gwe omwagala sofiobimanyi oyinza okuba olina omwagala mulage nti mukwano ŋŋenze naye nkumise oyinza n'okutambula ebigere bisatu n'obutukanaye mukwano kuyasagala kuleka n'okumawo n'omwaka fuba n'otambula n'otukamukwano I'm going to miss you for long naye kuma mukwano gwange kyolira n'olw'ensonga eyo eyo y'embeera kati bw'omala okugenda empuliziganya kikulu nnyo muno mukubira ekkasimu tumwerabira muno mukubira ekkasimu abantu abamu bwagenda ayinza n'okumala ewiiki omwezi tamukubidde wadde ekkasimu tawuliza bwali olowooza mu mbeera eyanaaba atya kakati bw'atandika okufuna bano abamukemaakema n'atandika ogamunaye olwokuba kati olw'okuba aba aludde nga takuwuliza atandika okufuna firingi ez'omuntu ono amusumbuwa n'atuuka n'okumuwa obudde naye bw'oba otera omukubira akasimu ajakuba akyalina oyo mwami akube n'ayogera ntya ambuuze kubanga kati ffe abasajja tulina obukole bwe tukozesa naddala ng'otambudde nza omukubira mpaka ku hawa oyo njogereko naye ku bebi ali ewaka mpaka abiiba oyo oba ku nakato njogereko naye mpulire okwegamba ekiba kyemba nnoonya ddala kituufu mukwano gwange agukuumidde awaka kubanga kizibu sofi tosobola kuŋŋamba nti ogenda wa musajja n'ositula omwana n'ogenda naye kujjako ng'okuba ogenzi wala naye nga embeera eyo bwetyo bwebeera kiba kyetaaga ne wabaawo empuliziganya kwegamba buli omu n'ataba nga awadde munne space yaha awo musobola okubeera nti munaasobola okukuumira omukwano era otuuka okudda nga mu butuufu buli omu yeesunga ki yeesunga munne embeera eyo gy'osobola okubeera nti osobola okubeera ng'otambudde naye ng'eno omukwano gwo gyeguli nga naawe ogugwa ogukoze ki ogulina ensonga eyo emu ku ezo ngeri ki omuntu gy'asobola okukuumamu omukwano gwamu naye nga ddala abadde agenze neeyo yeetaagamu obukodyo bungi asikangu naye nsiibula nkulu nnyo lwa nsonga waliwo akantu k'olina okulekera munno nga toliiwo naye nga buli kaseera akajjukira yali takinkolangako oyinza okuba abasajja bangi babeera n'abakazi naye nga tamukubanga nakakiisi nga kakiisi kakoma eri mukwekwana mukwefuna wali we batandikira nga wekakoma olwaleero nga bwemugamba nti munange kankuwe kakiisi buli omu tayagala n'olwensonga eyo kati bwekola akantu ngaako ng'agenda gamba
munange bulijjo bino abimanyi kigambo ino kola obuntu mukolere yaako enjawulo asigale nga akalowooza bange lyonna yensonga lwaki olaba singa ono omuleka ne wabaawo ajja n'akamukola nga gwe toliiwo obuzibu bujja kuba buzze omukwano kuba gutabuse otuuka okukuba essimu muli lwogikuba tagikwata buli lwogikuba anti nabadde sigiwulira nabadde teriiko muliro so nga waliwo eyakola ki naye nga ekikulu kya byonna weero ng'ogenda otambula ebyo byonna tubikola naye waliwo ekibeera kirina okubaawo emabega ekirina okubeerawo emabega kwe kubeera nti omukwano ogwo ozze ogukuuma kubanga waliwo okubeera nga sofi ogenda otambula naye nga mutufu tubadde ffembi naye ng'omukwano gwange era ogugaba yensonga lwaki olaba singa ono omuleka ne wabaawo ajja n'akamukola nga gwe toliiwo obuzibu bujja kuba buzze omukwano kuba gutabuse otuuka okukuba essimu muli lwogikuba tagikwata buli lwogikuba anti nabadde sigiwulira nabadde teriiko muliro so nga waliwo eyakola ki naye nga ekikulu kya byonna weero ng'ogenda otambula ebyo byonna tubikola naye waliwo ekibeera kirina okubaawo emabega ekirina okubeerawo emabega kwe kubeera nti omukwano ogwo ozze ogukuuma kubanga waliwo okubeera nga sofi ogenda tambula naye nga mutufu tubadde ffembi naye ng'omukwano gwange era ogugaba alaava eyo nga tekoze eki kati gwe n'oyagala ogireeta olwaleero byogenda bye ŋŋenda okukukolera ate oli gw'obadde era oyina ebbali nga yabikolera akolera ki dda n'olw'ensonga eyo toyina kutandika ku olwo olina okubanga ovudde emabega ng'omukwano ogwo ojja ogukola ki munno ogumulaga leka kumugwira kugutandikako olwo oyinza okuguleeta ng'akusekerera namusee kati ono byankola gundi yabinkola bwe ŋŋenda ewa pita bino byankola naye ate yabireese leero aba ali kuki kati bulijjo lwaki tabinkolera owulidde n'olw'ensonga eyo kikulu nnyo okubeera nti omukwano temugutandikako olwo ogenda ttambula laava eri ey'okubeera nti buli omu awa munne ekimusanyusa leka kitandikaku olwo ojja kireeta ngaoli mu bikadde n'olw'ensonga eyo ekyo kikulu nnyo okubeera nti buli omu azze awa munne omukwano alaga munne okwagala tekulina kutandikaku olwo ng'ogenda ttambula ensonga lwaki ojja bimulaga alabe nga gwe byomulaga gw'olabe bipya ate nga ye alaba bikadde ekyo era omukazi omukwano tajja gukuumira kubanga oleda alina aliwa abadde abimukolera gwe gw'obadde tomanyi gwemanyi nina sofi wange tewali asobola mugambako kubanga ekigambo kye nasoose ekyobwesigwa mwe abakyala buli muntu asobola okukutuukirira ng'akwegombye asobola okukukwala naye tekitegeeza nti ogenda mwagala bw'oba olina obwesigwa obwo era ojja kumaliriza omukwano gw'omusajja ogukoze eki ogumukuumidde naye obwesigwa kikulu nnyo omuntu nga tolina bwesigwa kyova olaba nti bangi bakwatiddwa mu bwenzi mu biraganyo wano ku Bukedde TV bingi bano bamukwatidde mu loogi ono bamukwatidde mu motoka ne muka omusajja lwa nsonga nti bambi era ebiseera ebisinga nze ndaba nnyo agatali konfoofu naye ogenda okulaba ate oba nze wansuulawo ate oba tokyayagala kubeera nange lwaki sifunaye omulala so waliwo embeera abasajja gye twerabira omusajja bwomukazi bwomuwasa n'omuteeka ewaka oba totaddeawo mugugu waliwo kyaba yeetaaga kyewatandika ekikulemye okumaliriza n'olw'ensonga eyo nti kiba kirungi nnyo omukyala bw'oba omulina kituufu olwaleero tuzze n'omulamwa gwa kutambula ogenda ttambula naye omulesa otya ebyo byonna ne byonaomukolera ebifaanana bitya naye emabega eri ng'obaleeta omubito bimulaga era ajja kumaliriza omukwano tagukuumye anti sofi ekyo kiyinza okwogera ku nsonga efaanana bwetyo nze ndowooza tekyalibadde kirungi mukyala okubeera nti omuddukako obuduusi naye ebiseera ebisinga omuntu okudduka ku muntu era tewabaawo bwesige mu maka oba tewabaawo laavu omuntu ng'omwagala sofi gwe balonga owulira omwagala omulimu ogwagala well naye n'omusajja okukola kye omwagala era omugamba nomugamba mukwano nafunyeyo akalimu naye tukoze tutya manye ebiseera ebisinga ekitiisa abakyala okubuulira abasajja ne babaddukako omukwano oluusi guyinza okubaawo
naye ate omusajja nga mukambwe nnyo obanga omukazi amwagala nnyo nga laba bwamuvaako eddakiika bbiri baba bamumututteko. Aha, nze ndowooza nti tekiba kituufu naye mukwatagane kubanga gy'olaga oba ogenda kukola ssente. Bwe tuba tulina abaana oba ogenda kukolerera baana baffe ate nange bemba nkolaki bemba nkolerera ensonga era ekintu kino ky'oleese Aunt Sophie tekyawukana nnyo na mulamwa gwe twasoose okwogerako kubanga naawe oba ogenda tambula na luli omusajja yabadde agenda otambula leero omwami omukyala yakolaki yatambudde naye nze ndowooza wabaawo obwesige mu maka n'omukwano buli kintu kisoboka bwe waba tewali bwesige yensonga lwaki omusajja asobola okukugaana ng'agamba nti omukazi oyo si mwesiga bw'agende yajja kufuna abaki abasajja abalala naye nga ebiseera bisinga nze ndowooza abakazi bangi bagenze bulaaya ne bakola ssente ate ne babeera nga bazimbya abasajja n'osanga nga omukyala ali bulaaya naye ng'aweereza ssente bakola kino bakola buli kimu nga kitambula so naawe bw'oba okola wano kiba kirungi okubeera nti naawe mwesiga muno era bwe wabaawo obwesiga esofi nze sikuyinaako buzibu kubanga kituba tunoonya kuba bulungi ate mba mmanyi nti bw'ogenda eyo osanga bw'oba obadde oyingiza bibiri tunaaweza ebitaano ne ngamba n'abaami omukyala bw'obanga afunye ekyansi egenda e bulaaya muleke bw'abanga olaba ddala kyaliko kyekituufu muleke agende akole olwaleero omukyala nga tewali bwesiga emaka ne bw'abeera wano era abasajja bamukwagalako bamutwala ne bwoba buli lunaku nga musula naye mubuliri baba bakumutwala bakola ki bamutwala n'olw'ensonga eyo obwesimbu kintu kikulu okwesigaŋŋana bane kojja ketufunye nze ebibuzo ngenda bikusoya bingi ku mulama guno kojja ddala naye olowooza muli kojja ki ekiyinza oviirako omukyala gwe balese wano eno okuwankawanka naye nga mutufu omwami we yamusibula bulungi kojja nga w'otubuuliridde n'amulaga kyalina okukola olusi n'amulekera ne kapito kojja owokutandika kigambe entandika olusi amulese ne bizinesi gwolowooza ki ekiyinza okuviirako omukyala ono okuwankawankula nti mutufu akiyitinga omwagalwa we olwokuba omwagalwa taliiwo ensonga emu ku eyinza okuleeta ekintu ekyo kati kusayidi zombi olwo waliwo ayinza okuba asudde obwesige eitha omukyala akoze ekyo oba omwami lwansonga nti kiri kyenagambye nti buli communication kikulu nnyo kati oli ayo omukyala ayinza okuba oluusi takyamuwuliza omwami amwerabidde olwo omwami oluusi naye bw'atuuse eyo afunyeyo oluusi n'omulala manyifu abaami naawe obimanyi tuli kiti kya muwogo tulikati omwami ayinza okutuuka eyo n'asangayo kisofi kinyirira okukamala ate akigambyeko oluusi bakwataganye akati bambi neeno n'amwekolaki n'amwerabira oluusi n'omukyala n'akuba ku ssimu ayagala okuwuliza omwami we agenda okuwulira mulimu eddoboozi ly'omukazi kisajja ekyo mutuufu olwagenda eyo kakikirabika kyafuna bakazi balala kanange kati ng'olwala atejjukira naye ayina abamuli obubi kubanga omukyala tewali mukyala gwe batakwana oli kasita abeera ng'asobola okufuna akisesi emukolaki emutuukako olidde yensonga eyo nti obwesige wabaawo we bufiiridde yensonga eyo gyetwagala kati ate obuliire ku baami n'abakyala omwagalwa wo abaakuleseewo bambi olina kweyisa otya nga ate bambi omunno akuvuddeko neyeeyongerayo n'agenda ewala abawo gyasiyamba batubuulireko okujja nga gw'omukubuwalawo asooka okuddamu okwebaza ba mutaasa habol search center okubeera nti bassa ssente mu puroguraamu Wujjaala naddala akanyomero kaffe kano akabokuguwalaavu kakati bwobozze ku nsaidi eyo ku ngeri ki gy'oyinza okweyisa naki kyenyinza okugamba ggwe mukyalawo katugeze agenze ng'omwami osigadde sigala nga weeyisa nti oli mwami mufumbo wadde omulwaliro omukyalawo taliiwo naye manya enkya oba luli akola ki akomawo abasajja abasinga balina omuze omubi nze ogusinga okunnuma ekintu ekyo kimpisa bubi n'amanya nti omukyala taliiwo yafunye kisofi n'akireeta ewaka ku buliri bwa mukyalawo ekyo kintu kibi nnyo basajja bannange ababadde bakikola mbasaba temuddamu naawe atannakikola togezaako kyesembereza wadde ofuna okukemebwa ogamba nti kubanga ennaku zino abasinga atigenda mulooji oli ayinza ogamba siina mutwalo ebiri gigenda mulooji ate awaka omukazi taliiwo
naye kibi nnyo omukyalo gena muletera ebizibu aba bakyala be mufuna naye aba wali yeegwanyizaawo ensonga lwaki okukoma wawaka amalogo gafuusa amalogo ebintu ebifaanana bwe bityo naye ensonga eyo omwami weeyisa awakaawo nga ddala kituufu oli mufumbo omukyala mwekuumire nga toyina na sayini eraga nti ddala waka toyinaawo ki toyinaawo mukyala banange omujjaza omulungi sophie love tagenda kusukkako wano mu programu Wujjaala akanyumiro kaffe ak'omukugu wa love banange mukwano kamutasi kimukulaba mbi kyamaanyi beera nga mutufumu atulondayo mubangi lwakifo aba Wujjaala mukwano byemukola namwe byatendo era mwebali okubeera nga mutuufu kuteeka mu programu eno okubeera nga mutuufu egenda mu maaso banange aba Wujjaazi babasinga bamutaasa mwebali oba balina okubeera nga mujjanjaba abantu tuwira mbukansi awonya amini tuwulira nti sikoseewo zoonye mu bantu tuwulira nti no sukaali agenda akendera mu matuwuli banenge bingi amikwano temujjanguluku bambi tubakasaba mweyongere mu maaso n'omulimu gwammwe ba abantu bambi bagenze bawona bagenze batereera mu mbeera zaffe eza bulijjo banange aba Wujjaazi kansubira ti bambi ofunyemu ekyokuyiga kulamu gatu guno n'omukugu waffe wa laabi wetubadde naye olunaku olwaleero omukyalo omwami abaakulesa awaka kitwale nti omwami waali bambi towankawanka omukwano gwe nawe omwami tekiteetagisa kubeera nga olwokuba omwami tikyalawo taliiwo tubeere ng'osomba obakyala oleeta ono oleeta oli ddala kukulirwa mukyalawo mwami tukyuseemu ensonga lwaki Wujjaala yajja twagala mukwano ogw'olubeera mu bantu abaagalana muno wamusiima n'omulondayo mubangi mumuleeta mu makaabo abeere omwagalwa abeere omutima gwo bannange abeereyo better half kituufu mukwano kituukirize tomulumya tomuwansawansa tomuwa nyota ya laavu bane lwaki kyensonga lwaki nze sophie laavu kuba njagala laavu mu bantu tyensonga lwaki ffe aba Wujjaala twagala biri babiri paka lasti 2014 nga sigenda kusukkaana endo nga sinnagenda mukwano tumina abantu bano wammanga mwebale kwekkaanya Wujjaala mwebale kulaba Wujjaala kalungi ku pine kyokola kyamaanyi mukwano mwebale okwerangula ba Wujjaala peter serebu atayimba bannange rita bannaye fiona brenda menyani ndekaani jovi mwebale kwera nga mwekkaanya Wujjaala musule bulungi mweraba obadde olaba programu Wujjaala.